Sebron Joshua Kessel. Sebron Joshua Kessel. Mm. Rwani Rwani Yako. Yes, sir. Kugenda kumboze ya Afugo. Mm. Orikumu kutu kuki promotions. Abantu kwe bakula vida. Nsimye nyo kuki promotions yo kumchari ya koro arero. Nzani sebo. Mwumuke doku chari ya kutu mimie mkumbozi. Mm. Mm. Omuntu akulaba olunaku lwaleero asoosa okulaba ku mutimbagano amannya mweyandulire n'ebitiibwa byo byonna. Amannya gange nze Juma Balunywa, kola ne Balunywa Promotions, ate ye nze mwogezi w'ekibiina ekitaba ba promota mu ggwanga. Mm. Yes, sir. Ebibiina tulina bingi ebya promota ekiruwa kyonna. Ekikusesa oba mwakola joint association. Ekikusesa kiri kimu. Mm. Nti mu bibiina ebingi ebijja bibeera mu ggwanga nga biba promota. Mm. Era nsigala nze mwogezi waabo. Kubanga nze mwogezi wa National Promoters Association. Mm. Nze mwogezi wa NAFEP. Mm. Era ye nze mwogezi wa Apex Body. Mm. Ekibiina kye twagasa awamu tugatta mu federation ez'enjawulo. Mm. Era nze spokesperson waakyo. So nsigala nga nze mwogezi waabwe ebbanga lyonna. Mumpepe bwabeera omusaali mu bonna. Esebo. Njagala mwami Balunywa Juma twongere ku ennaku zino ebifo ebihappeninga. Either muyimbi yeyeetegese oba ba promota we yategese. Wetutunuulira ennaku zino ebivvulu, ennaku zino nga bisala nnyo. Is it bantu baavu? Is it politics? Is it nti abayimbi tebalina ndongo oba marketing strategy yembi? Ekibuuzo kino ky'obuuza ekya lwaki ebivulu bitabuse. Mm. Business zonna mu nsi ziberako ne time gye bayita ya peak. Kuzirinnyira ne zibanga demand nnene. Mm. Then oluvannyuma ne zisala. Naye bw'okizza wano mu ndongo yaffe, factors nyingi eziretedde omulimu guno okutabuka. Mm. Nga kuzo ekisooka ye content. Mm. Aweebwa abantu. Mm. Nti gwe agenda okukola ekivvu kiki ky'ogenda okuwa abantu. Mm. Konsatiyo egatta kiku okuwaabo b'oyagala okujja okulaba. Mm. Maanyi tewakubye mu ndongo. Kugeza nti oluyimba lwa maanyi nnyo luli ku pitch, buli omu agamba neetaaga okulaba konsati y'oluyimba luno. Gwe artist gwe wa maanyi okiwulira. Mm. Oba enteekateeka yabadde ey'amaanyi okusikiriza buli omu okugamba nti no, sisobola kumisinga kintu kino. Mm. Kati ebintu ebyo ebisatu bikola kinene nnyo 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 mu kulaba nti nno omulimu guno guyimirirawo. Kubanga emabega yonna yonna gye tuzze tukola. Mm. Emyaka giri egya 12. 12 ku 10 na gumu 2 okuva mu 12 awo paka eno kujja mu nga 2015. Mm. Ebivuru byaffe bibadde best ku nyimba. Abayimbi abo boolaba barutaya basemakula ba Bobby Wine ba Chameleon baalinga ku music. Mm. Nga basically omuntu alina okuba ennyimba ne bagamba ho musajja agenda kukola concert walayo limisi. Kati oluyimba oluba lwasensedde ewantu wonna. Mm. Nga ye anthem y'eggwanga, nga buli muntu ku mumwa kuliko walayo limisi. Kakati ne tugamba agenda kukola album concert. Mm. Ey'oluyimba olimisi. Era walabanga nga ebiseera ebisinga abantu bajjanga mu concert ezo nga bali dress code eyagala kwefaananiriza ekyo ekyapa. Yes, ekyo oluyimba kyerwogera. Kakati trend eyo negendanga ekyuka. Abantu abazze mu music abapya ne batandika okubanga tebakyalina script kwe batambulira mu nyimba zaabwe. Mm. Olinajja nga ayagala kyangu ayingira studio ku saawa nnya, ku saawa mukaaga n'afuluma n'oluyimba papalapapapapapa nga lwe luyimba lwe bagenda okuba. Mm. Kakati ne luvaayo omuntu nabanga mukyayina mukyo yandonga eyo gyawulira papapapapapa najja. Ekyo kyatuleetera okutandika okukola ebivvulu ebigatte. Ebigatte by'ebitya? Ebivvulu ebigatte kwe kulaba nti nno olina okufuna abayimbi
no fa million alinera aina ne nyimba ezirikiriza ekivulu ekyo kati no fanana abayimbi abalala abanamuwerekerako for the purposes nti bajja olwabino wamanga nti omuyimbi omu ka million tasobola kuyimba event yo najimalako mubota sobola kujimba kujimalako kuba ebanga ekirolo event eyo buddo obutone baya 2.5 hours nebisele bisinga tukola 3 hours ezizi open space nibaji kuba paka kumpisaa mukaga nga bantu batudde kati kizibu kya kusanga muyimbi wano nga asobola okugenda na beera ku show na maintaining nga afule datuwe kakati nga kino kuwadiza okunoonya omuyimbi aleeta abantu omuyimbi anaabasanyusa n'omuyimbi anaatwaza obudde kati factors ezo bwezayingiramu nti bwemba n'ekivulu n'enkubira Kenzo n'enkubira King Saha n'enkubira Bafana abantu abambamba weeyinze munze ngamba Saha muleeserwa kino ono muleeserwa kino kakati kimba n'onyayo n'abalala awo abana asobola okumaintaininga sheno pakono wanaatuukira kati ebintu ebyo nabyo biyise business nti olw'okuba abantu bano tobalinaako control bonna wamu omulabi alese sente ze yalabye ku posita kuliko abayimbi mu 8 kati ng'ayinako gw'ayagala owoogwo yamuleese njagala kulaba King Saha kati najja mu show nebanga edraginze engeri gye bali mu kuyimba mutalina luyimba lumukwatirira kuba nti naali abuli ajja akuba budde bwe kuvaawo kakati newesanga nti agenda okutuuka ku muyimbi we yamuleese olumu nga bimutamye akuuye ayagala kuddayo tamulaba kakati ono muyimbi olumu najja n'abeera namudisappointinga nti kyabadde asuubira mu performance y'omuyimbi we yamuleese okusasula n'atakifunira wano lwaki nti omuyimbi ali committed ewalala n'ewalala ekirala nti emabegako eri nga tutandika ebintu bino ebya events zino nze najja bitandikidde ddala ebbanga ddene okubiyingira babitikisa nga baabikolanga nti bo baakolanga show nga sheemu ekoleddwa nti Abitex akutta abayimbi atadde show ennakivubo nga that same Abitex yaalina okukwata essimu n'akubira omusajja ali jjinja amuyita medidde akaba biba promota abaaliwo ku biseera ebyo omulala abaakyaliyo yafa bamuyitanga Isima kumunulaite eyiganga nga be baliyo eyo ate nga nabo si bapromota ndibatwala bayimbi naye be baalinga bamanyiddwa mu bifo ebyo nga bazanya mizannyo bakola biki kati nga be bwamala okukola wano sho akubira abo n'abagamba njagala kuleeta ejjinja kakati mu kuleeta ejjinja n'abanga balina okugenda batimbe abantu bano ababadde e Kampala bagende ejjinja ng'abantu betuka ne bagende ejjinja era walabanga sho ng'omuntu e basi oba takisi omuntu ava mu takisi ejjinja ajja e Kampala alabe sho kati tebikyasoboka nti olwaliro omuyimbi wano ewange wendi ku Triple M nsobola okubeerawo n'omuyimbi wano nga ntadde awo wabweru w'olabye ngenda kubeerawo ne Saha naye nga Saha y'omu bali mu kumulanga wali erweza kati kitegeeza nti omuntu alinaawo demand ali erweza agamba namulaba wa kati ezo factors ne zireetera omulimu guno okwongera okufa nti olwaleero mu bivulu ebinene ojja kwesanga nti omuntu akoze concert ye Lugogo naye nga mu kugikola eriya yonna yonna evaamu abantu abajja e Lugogo agiyimbye ebbanga lyonna kakati aba agenda bag kyekiri kyoŋŋambye nti kati njawulo ki ereeta omuntu eyamulabidde ezza newaabalunywa wano ku Triple M eyamulabidde wano kiki ekimuwalizo ogamba nti kaŋŋende ne Lugogo nga bwe yazze wano yamudibazi kwajja ajja wano alinnya ku stage nagamba bateekeremu CD ne bagimuteeramu n'ayimba nyimba bbiri n'amugamba halo halo naawe yimba you understand kati omuntu agenda okulaba nga byakiraluna nnyo mwami balunywa waliwo n'ensonga endala nti omuyimbi ajja kubeera mu mabaala g'ekkololo abeere ku climax embakindi whereby fan base ye esinga emulabidde ku bwereere mu bbaala awo kyokka ate ggwe n'omutegeka e Lugogo ng'obaagaza basasula emitwalo ebiri ekigambo ky'oyogera kifaanana na kyemba kunnyonnyola nti abantu baffe ba artist baalemu okwewa value baatunuulira nnyo ekigambo kya ssente zino kyanzigyamu kubanga factors z'oyogedde zezi nkugambye nti omuyimbi nga ogenda kukolera Lugogo
naye areas izo nazo nezikola ezireta rugogo nozi yimbamu including those bars zo yogera konze sigenda mu bara simanya naje bibera but nga oli kololo oyimbira bwerere bwo banywa mwenge abantu omanyi kibayita star oba an artist olina package joino okwe packaginga ngeretera omuntu okulaba nti yeetaaga akulabeko okiwulira nze nagenda ko ku Emirates okulaba aseno eddako katono ninatuka ku kisaawe nga njagala kulaba walukooti yannema okulaba nti process mwoyita okulaba omuzannyi w'omupiira oyo si nyangu bakuteekerawo ekyo ezo barriers eziyaayaano omutuukako kati ffe wano aba artisti baffe tebalina ekyo yennyini nnyini yayagala akugamba n'abantu bamanyi nti waali mu kifo okitegeera yayagala abantu bamanyi nti mwali mu kifo okugamba ne be branding ebintu nga ne bwayita buse bagamba weye gundi so nga owesanga nti omuntu yali badde ali hidden somewhere ng'abantu bayaayaana okulaba kino nkigeregeranya n'abakyala olwaleero bw'obeera n'omuwala girlfriend wo mwagala nnyo yawo nga obudde bwakuwa butono buli kiseera oba ofaayo omulaba naye bwaba nga gwewumwagalira bwomulabira otegere ali awo yenna bwe yemansa bwadde eno otuka n'aba nga talina kyakugamba kakati eyo yensobi eri ku ba artisti baffe nti batuuka n'amanya nti nno ngenda kukola concert omwezi ogujja naye n'atalowooza nti nno n'agenda ku mbaga n'ayimba ku mbaga n'avaawo n'ayimba mu bbaala awo wonna wonna n'alinda n'abaga kati mujje Lugogo kati abantu bano kiki ky'oyongeddeko ekimusasuza ssente ze nga gye yakulabidde busa kakati ekyo nekiteetera ffe abakola bizinensi okufuna amabwa one ebyo ebiseera ebisinga ezoloosi siza abayimbi zaba promota era bwe twagezaako okwogera ensonga zino lwokuba nti katusooke tulinde muna balooza nti tuli kumukuba ekyangirako naye nga tubalaga factors ne facts eziri mu bizinensi engeri gyeri mu kugwamu kubanga yo olwaleero omuyimbi gwe njogerako oyo aba yasasuddwa ashumbu aba abadde ayimba mu bbaala awo baba amuwaddeyo essente n'ateeka mu mpale okumukkirizisa gy'ayimbe bali bamunywereko omwenge aba atadde mu mpale sente n'ebyo ebitundu kaabembaga baba bamusasudde kakati gwe n'ojja promota n'omugwamu n'okozesa amangi mangi nnyo you have to pull up your socks opike okulaga abantu nti waliwo ekipya ekiri mu concert and you end up nga tofunye sente nga bantu tebalabise kubanga ono gw'oli mukola naye ebintu byonna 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 wano w'oyagala omuteeka yadibagawo dda same applies to before kati va ku zino konsati zaffe nnene abayimbi abo bagenda outside Kampala ebyo gye balwawo balaba bafunayo ku bantu n'olwokuba nti population yaayo era eraba endongo y'abantu batono nti omujja wano n'omutwala tugeze emasindi nga mutuufu abantu ba emasindi balwawo mulaba bayaayaana okulaba ku muyimbi kakati bonna ne baagala bajje bamulabe naye essente zaakusaba okugenda emasindi nyingi inipuuti ye nayina okutegeka amasindi ewali ku bantu bingi kati ate essente zosaba abantu zirina kubeera ntono okusobola omulaba kuba nabo tebazirina gyonabagamba mumpeeyo omutwalo kakati nga weetaaga atebwa omutwalo eyo osobole okuba nti mu by'omutaddemu byonna weetaaga afazaala afune ku bantu 7 naye muganda wange okutuma abantu 7 nga basasudde ssente kulinga kutambuza bigere ku bantu paka kaseese ne bwe bakutuma abantu 13 kakati omuntu kyaweeyinga so nga luli byakolanga nti abayimbi baatwalanga obudde abo abasajja boolaba bamuzeyise batta baani baakolanga ennyimba ng'omuntu yeetaaga kululaba ng'omuntu yeetaaga kululaba nti oluyimba ddole w'omwana kati ddole w'omwana nga ffe ffenna twakula tetumanyi na musajja kyagamba naye ng'abantu beetaaga okugenda balabe kubanga yakolanga sho ng'alina okubalaga ekyo kyali badde ategeeza muddole w'omwana Yes, it was a drama music show. Ndiyo muntu alina okugenda agamba omwana wayi mpe engatto ezo ngende mu ndongo. Kati waliwo trend eneze
egenda kutukosa nnyo era ba artists mulina okubeera abagezi mba muna mukyayagala okukola business eno. Ekintu kino kye bayita ekya social media, the TikTok the word, anti kirungi naye kye kiri mu kusinga okusuula music. Olwaleero nze n'abayimbi besimanyi nakumanyi nibakira kati oyo sita ogamba yaaluwa nti yayimbye ono oluyimba gundi nogamba luliwa nti luli ku TikTok. Kakati abantu bafuuse baamannya wano ku social media mu dakika bbiri ate era ne bagwirawo ku dakika bbiri olw'okuba nti nno content ono wakusikurolinga bwoti nti wetutuulira wano okuva mu eno interview basita bana bakoleddwa kitegeeza nti gwe tosobola kubeera tosobola kulemerawo gwe bw'ojja n'okuba akayimba ne kakwata oli kaba kawaana mukyala mukyala baki akalina bati kakyamuwaana omulala n'afukutukayo naye namwongera akalala kati that's why nti kati abanga asoma amawulire kati music n'abanti nno mungi nnyo naye talasitinga just because kati ali wano mu kibatu nti ensi bagikukomeza wano mu ngalo kivuraba nti abayimbi bangi mwe bali n'ennyimba nyingi naye naffe abakola bizinesi kati tubimanyi nokujja ngu olina obudde bungi bw'osobola okuteeka ku social media olandika okukola ki okulaba otandika oku secondly wano ku social media olwaleero bw'omala okulaba abantu babafollowa bangi bakwanze n'ekintu kyempakanya era abantu bangi bateka okuzuukuka naddala ba artist kati nga muvudde ku sente zino ze tufuna ku social media ezijja wano bw'oŋŋamba nti nina ba followers emiliyoni bbiri nina na era ndi w'amaanyi bituufu naye si wano mu kalica yaffe ya Africa biri mukolera nnyo bali abeeru era na wano mu kufunayo sente osobola okuba ngaozifuna but ekiraga nti abantu abo tobalina nti tebalina kyebakwongerako wano gwe bayite mu concert kubanga omuntu alina ba followers emiliyoni bbiri wetaagako emitwalo ng'etaano anti aganya bo shop ogikole kitone nnyo etaano bera shuwa nti obalina naye ani yali abadde nabo kubalina namba ezo olwaleero nabadde ndaba omupiira gw'abaana basajja ba Cameroon ona naye abadde wano but I saw people fans fans nga olaba baagala nakufa kitegeeza ne baali bagamiri musasule for this kye baali badde bakola aha ti kugamba weebali kigenda kubeera kira ekyo kisaabye nga kijjudde kati ako ge maanyi ge twogerako nti ne bw'oba toli mu nsi eyo but ffe wano mu Uganda bafollowa betwogerako simanyi oba muziri ensi endala baartist bagendayo bafuna kino baartist kye bafuna nti olwaleero nze njagala nnyo mmesi nnyo ddala nno ndi waseno nnyo kati ng'oyagala bintu binana biyimirire gwe ngamba nti nno aseno oba sakaze awo nkugamba nedda kangende for this kubanga mpulira nti mwetaaga okumulabako oba okitegeera naye kati ffe wano abaana bajja ne babeera ku ebyo ebintu kakati naddira obwongo n'abujja ku bantu bano abangi abamuwadde omutwalo n'ebiri n'abadata kakati amaanyi gaabe ganonyeza ne gabula ne tudda ku event n'ogamba bafollowa baluwa nga tebalina tubalabayo mu kisaawe kati ate ekyo lwakisobola nti olumu nkyuka nekiwala kusaidya gavumenti nti bino biri bitegeke gavumenti tekyayagala bantu kubeera na numbers ezo nti mukuŋŋanja abantu bayo mubeera nabo kati bimu byebizibyomulaba kati nojja newesaawa bali mubagamba no kati saa zino ti mulina okuba kati ensi yagenze digito yandasan mulina okubanga ati olina abantu bakugoberera ku miti kubanga babeere eyo era tebalinako na control abantu balinako control bano bosoloozezza ne bajja wano omuntu gwoma nti ekitegeeza okuva wano waka kati wankubidde essimu kunonga muze njagala kukula tukolemu interview ne mugamba kati kolezage wankubidde we kamanyi abantu abaakera bagala interview naye bwenkera mukyale gamba kankole eyo ono kitiza nimba ninakyenkoze eki nina kakavali tugamba musajja o kamuwe content wange kati ekyo ba artist kye balina okumanya nti omuwagizi yenna kubanga ennyimba zino ziyimba ku odiyo omuntu aluwulira ku odiyo n'afuna message yeweetaaga okuwulira
na va yule video na ajira ba nga video nungi nyo kwa kusinga nawe nga kulaba ku show kuchegera kakati bwayongereza akecho kwata mu mpale ajja kulaba ku concert echo wali bado ina kwa vula no mugamba uyu wakabu but wapi baba wa respect baba manyira bo manyizi nlabi mkwano kwange ra chamuno nya ngida mukubira kusinga kulabide ikintu kulabide kiyatuseko kibi nyo dala lejeje bur nzinga mu kwakora business eyo manyari ko ari frustrated manyari ko esawa zikugura bite manyari ko nebe mbuza buza nakaba nayi mundeke manyari endongo etase endongo etwale ebikalu ebintu ebikalu kuba tinezigenda chovola bantu no olwayo basobola kuza promoter abuti basajja bafuna sente nyingi property zawe ziliwa ngatosobola kuzira kubanga uyu risk a lot kati omusajja endongo ya property yamugira sagala abantu tubagogere ebintu kale bamuwadde zonna ze bamuwadde ze tebasobola kubanga bampadde sente nga njagala kukuba nti zigende zife kati kyonna bakuwadde oba bakoze eki weetaaga okukola naye artist yenna teyeetaaga sente mu mpale olumu abazimu yeetaaga abantu abatuula abategeeza amaanyi because we bajja mbungi no way bala afuna amaanyi bayiregiyo kitegeeza ni private olwaleero bw'aba abadde nga goolo yekungabira ne goolo njagala ngende mu concert eno ngiveemu mwaka guno nsobole okukuba tuwa wezi kati ekyo kyasaze kaina mutu ayagala mukubira simu jangu okolewa n'adameita kuko nti jangu oyimbire ssatekiriyo aba akusaze jangu kwekukitu baba amaze okusanja ati ojamuwayo ataana ayimbe kati ekyo kibi nnyo ddala naye ensobi ate nengimusaliranga yiye nze bamunywa omuntu asobola okunzijjako kirala bati nze bwe nzijja mu kamera wano njogera biwabantu makulu ebbanga lyonna lyonna limweteekako ebiwaawaatiro bwoti bwoti oba onoonya bizibu omanyi ensenda eramusabagamba eramuza bwenkanya ndi mukulamuza obwenkanya omuntu ajja n'agamba waliwo ebintu tujja n'ogamba nze olaba wala kusabuna ewange nze nzijja n'omusanga ndi mukuwakuba kasituma bange akakyayi olina ajja ne mugamba naye kati wano ne mugamba kanzeka nesiimulirewo kubanga wali wonna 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 wajjudde obusawuna zijjudde naye oli okuvayo n'agamba kanwende ewaabalumwa kitegeeza abansaasidde yanfunire yose kakati the artist must know this ndi omuntu yenna yenna bw'ajja n'akuwa obudde mukkiriziganye agambe kanwende waabulundi muwe omutwala you have respect him naye bw'ogenda mu interview omanyi abamawulire mulina ekintu kyemukola okizaawo muno batagatanga si mugezi nga IQ ebintu abikwatanga bwala ne mumutomezi kati nze ku interview zonna zona gundi zeyakola gravity mwali tebusobola kumuteebeza eyo sho kubanga enyamana mali omukuba mumutwala eyo ate n'akkiriza n'abitomereramu kubanga nga nina shobi manyi nti waliwo kompyuta gwe bantaddeko ngaate gwe bantaddeko manyi nti bamuntaddeko lwa nsonga yakumwanyisa nali sobola kwogera ku show yonna kuno nali sisobola nakumuwayo yadde mayiregi n'emu nga njogera ku show ye at all kubanga gravity yakumotunza esho ya miti wine yonna n'alesawo n'abantu okutandika okugamba ogambye ba tetujja tetujje kale tetulage tetujja so ekisooka naye kirungi nawulidde yeetonze kikulu nnyo omuntu yena bamala okumanya ensobi eyo ne weetonda abantu basobola okukkiriza ensobi so kino tesaagala kigende kulabiteyeka nammwe binaabala naffe binaaba abategesi binaamalala g'ekisirisiro alaina makulu guno omulimu gwaffe onotuwangalidde bino ebyokutubuzaabuza mukozesi gavumenti ejja kuwaayo sente koza omukulu gumu ebyo byonna byonna byakuddiisa tebirina makulu bano abasajja bakwagala leero enkya baagala mulala azikuwa leero enkyoddayo mu ofiisi ngaate tosobola bijje ku nze bakwagala leero enkya banoonya akusingako kyokka ate abantu bwebabeerawo buli kiseera buli woobayita abantu babeerawo ebbanga lyonna pakati gwe weebuuza nti before bano abakulembeza okwagala obadde ne baani nabali nabali kukola luli wanjawulo just because ndibalaba nti oyinako abantu abakukkiriza
So bye bintu ebyo biendoza anti no. Ze nsobi zirino kugenda katugorora here and there okutereza omulimu gwaffe. Ekyokubiri omulimu guno fenga abagukora abali mu gomu line abali mu kulembeze tugezeza okwizaako kwa line inga. Tubebone enkola enambi ke. Kisinga wabira basobola kuba at least wabirewo shonga bbiri. Mwa. Kati yataba yimbi ne balabanga kitubalwa kitukole tubalwa. Kombo kabete de. Kakati boba labanga tubalwa nega tisi kitufu. Tugezaako kuba tisinga tubalwa yo show wa lero. Nga ya B2C. Let everyone be on this. Fenda tuwe wagiri. Kwa mtu anaweza kwa promoter, bado nyo alieno, wada alieno, kwazi, mwuni, keti alieno. Fenda tuwe wame kati, now, let us push B2C for the good of our industry. Kati ya bantu baga, nebo gani, na inga, kwa kati wale, kwa imbanga nzomu. Kwa imbanga na show ya B2C, mkwala bingi. Kati watianga fenda, tugambe nenda, tupushi ngeno show. So vile vitu imo vyo kutuwa ula ya ula, wa promota vali ya baba nyonyo utakuwa na ule vivi gozi nga wana nipogu kutika mba hivi. Hawa sajia kabili nyo, kati umutu wa wanda wala kwa demo vi, ato mubi kwa umutu mze tuwa ya kubidini tukanyo mwenu. Nampa, kaya taba mubi hati ya. Nekati, propaganda vijia wa kubanga basu kubanga na kutuwa ula, kweka uyu mali hivi. Ni hivi hivi bitekeza, umutu ya naina, abayu naiki nzewe vati nabali wamu. Bazibu wa kuwanisa. Bumaro kuwa urabuoti. Uruwa liroze buimbanga mchara wa mkukukula. Kwa yungi. Nolotu kano mkama hape. Kwa. Na uli. Mwenye mwana wa kundu wa ni mwanyo kwa. Tazi ya kala kumanya kwa. Ela kwa alikita wa. Nimo sanga kukuli uwa mkwa. Kukulia fe kukwe manye donga. Anja kwa kira kona hii. Kakati chino chini mkujia kutulia. Government ili mkuda mwivyo. Katitu. Aba hivi mwekate. Ayo mwekati atipa promota nenda, haba wafoja baru wansi. Wa promota haba hindi wavi, bata sente za mwe. So, ikola kuhi artist, neba promota. Mwini wa promota wa nami, mwini. Kikote, baka ya zaacha haba hindi, haba hindi yako, watu suwisi za hebi zivu. Mze, mba ngamba, si chitu. Hebi zivu ya nabi nabi kufunyina haba hindi. Nabubi wafunyina. So, nsawa tutule kumeza embu. Tukanyi, tukunye direction, jituwaba utuwala mungu mwa. Kuvanga tukona naba hiyo, naba hiyo wakala naba promota. Kati wali uso nge tuteza wala hiyo, tanduko ukwe wanyisa, sijira. Mwami baluwa, awo njagalo kubuliza. Omuhimbi nguenga kubwa mtegesi, oba omuhimbi nga yengo mwini. Diwa ino kone kubulu, oba konsali. Because tulaba na imba lero na kono uimba kugezela commissioner December na tegeke kibu na yenga ateno mwako kuwete hatu badde ma teke se kibu ya chibu te chobuza chirina esonga ezireta tena kugambe winti tulino wadde era abani koze uiba tutebafunyi wana utaro buza kusubula kunyigira na inja gala kuwe na konge kufana utaro ya kola show elugogo atendo uza mumwezi guwegumu uvu guwadako na ateka yushu ya Serena nengeza uko ugeleganya na haba management waka chine chitu si chitu niba kumanyumu kwa kanyi na vision yetu subula kukutu wabata ya gala kumuwako na inja waka mekitiza anga shoba jimiriza ok ya ine vizivu ibi ajigenda mwa wakozi wa genye vichi vichi na ate wote ilane munda na huko aliba chitunude wala batapatumizo utajia chitee kari ya kada te wali wala baba imbi echo chikutu wala mkiti jenari chunga wala ya gara kufuna sente tali mkutere za mulimu nga mungu wala ya gara kulia mulimu siku liyaku mulimu kubanga te wali nisonge kukosisa concert kati nuda mwoko lencha chenyo yoli haba abesi nze kuruimba gani kati nze mkwala ruimba njijuka nekula vita ya chikula kima vigao, na kula konsati, na hii mwili wano na kula konsati. Ubuze kati. Ya wadena, duri ya kula tu simbu de. Ati wano ya adena amina na ati. Siru wani na kula. Nasi. Kakati. Ngeza kugamanti, evi evi intu. One, abantu wapa gara kubira promoted. Omanyi ndongo, uwe mwili mogu kupushi inga mchifo, ulikisera. Ntipo uwe ina konsati, midi yazo na, uwe relevant. Kupapa nechoranga.
kakati olwaliraba artist bali mukulooza ntino amaanyi balina kugajja mu concert okufuna amaanyi songa ate amaanyi gali badde mu music ndipo bane music nga mulungi nga mungi osigalayo kati concert ebambagayo kujja bagamba bwenti bwenyimiridde naye bw'ojja leero gwe n'oyagala ofuule music ofuule concert akufuule ow'amaanyi kati ate ye concert kyeyina kizibu ti ate kuba olu n'otadda ngulu so ekyo si kituufu nti omuyimbi yalibadde buli kiseera abeera ne concert kye bayita concert kitegeeza mukolo to have a concert oba olina omukolo gw'oteeseteese kyova olaba ntutuula wansi ne tuba ne byetugugattirako n'ogamba nti concert nja balunywa live in concert balunywa the journey of balunywa kugamba you have to be with attachment ekudriving okugenda kwekyo kyokola ki kwekyo kyoli mu kwogera okiwulira lwaki nti omuntu ono omulabi olina omulekera omukisa okugamba nti agenda kukola ki kyova olaba ne mu mbaga mu mikolo gye tukola egy'obuntu omusajja wakugamba nti oba n'embaga ntino omukolo gw'okwanjula ogw'okukyala kati baga agenze ku mukolo gwakukyala kakati ngenda kukola omukolo ogw'okwanjula kwegamba omuntu asigala ng'alina ensonga lwaki okiwulidde kyova ogamba nti omukolo gw'embaga omulabi ono oba akuwerekerako ku mukolo n'afuna enjawulo olaba okwanjula kwali bweku tikati embaga bweneebeera yondasani kati najja agamba njagala kulaba mbaga ya musajja ono olaba baakola bwe bati kukwanjula bwe mulibeera mu bufumbo ne mutambula kyemuba mugamba nti kakati twagala kukuza emyaka abiri egy'obufumbo era ono akugoberera afunawo enjawulo nti abo twali nabo oyo omusajja namulaba kuva mu kukyala emikolo gye bwe gijja gikola ki kati njagala kulaba mukolo gwe bawozeza emyaka abiri mu bufumbo that kind of thing kati ate bainanga album listening party ne tubaamu ne EP kati olumala concert kakati bwe kyali badde naye kati essaawa zino kyafuuse kikye nkugambye nti okutandika abantu okukendeera obuyiiya bwaffe okutandika okukendeera kati everyone think nti bwe nteekayo concert lwajja okundaba so nga ate bw'obanga obadde ne music wo nga ne byewo abantu obirina ojja kufuna ssente tojja kuba na pressure ya ssente ate ojja kubeera relevant kati woona obagambira nti njagala concert ate ojja kufuna kirala olwaleero njagala kuwa ekifaananyi ky'abantu abakoze concert emyaka gino ng'abantu bamanyi baabavaako the band music people twalina show ya Ssemakula ku Serenawo neefuuka show nzibu nnyo lwaki nti factors ziri ze twogeddeko yaziyitamu era ng'abantu bamudimandinga singa anaateeka omuntu azaamulaba okuva eno music bwe bwatambula concert zazaakolako kati ng'amaze ebbanga takuwa otagamba omusajja aludde otuwaamu kati abaneeyo ennyonta naye gwe omukubye leero n'omukuba ky'omukubye enkya n'omwongera ekirala ate gwe biweeyinga nga laba olumu omuwadde half baked kyobola nti ebintu byesaze aluna yazzeewo ticket nezigwawo 3 days to the event lwaki teyabadde na luyimba lupya lweyabadde alonkinga nedda naye yabadde akola ezenkadde naye concept eno gyeyawadde abantu netubagamba tugenda kulaba tiketi zaffe bazigula kubanga bazimanyi kwe bafumbidde kwe babakwanira kwe babawasiza kati omuntu nga alina feel alina attachment n'oluyimba lwo kakati kyava agamba hanjagala kati obwongo bwe ne buddayo emabega n'agamba omusajja oyo yakuba oluyimbula kati kaŋŋende ndabega oba agenda kukola atya kati najja mu kintu ng'alina ekimupiika ekimugamba sibawo edduuka bati gwe olwaliro ayagala concert kiki ky'ogamba abantu bakulindidde wa bakudimandingira wa artist balina obulwadde nti baba babanja balinga bannabyabufuzi buli kiseera abantu bamanja concert abantu abawanja konsati babeera bwe bati nno kamba bayosomese ku muzindaalo wano bw'obeera ku tivi nga kuno kwendi
bogenda mu comments ojja kuli ayi mwana banyatu kwagala nyo heyo yogedde bigambo bya magezi ojja ko DNA waffe naye nga agamba ojja ko DNA ali ku simu ye omu ya typeinze message ojja ko DNA tukulinze kati nagamba tukulinze n'abalala naye batanayogera nabo kwali ku simu ali ku simu ye kwayogerera kati nebi bagamba ba artist ndiabira awaru ne bamuweereza message tukulinze eno bamwe bani oyina akube simu ku radio nga yagye kubiddali ku simu ye fabende mukono banange tutuwo tukwagala nnyo gamba nze juma balunywa ndiyo mukono nkwagala nnyo kati ebyo nebi batwala nagamba ufuna amasimu kuve mu bende abantu banetaga chava agenda yo noyo yakube simu yali afunye ya time kukuba kuli nina tamula Chechinera otuwayo diaba pia That's nga doro dorese rupia chenini nti demand olina music yo akamukola oli aku demand ngo rupia naye aku demand gatali omu nga nabalala nti banna lwetegereza no papa no dayo musu kakati chebaino okutula nti one baino okutula mukasonda ekisoka ndo za management za fame industry ze mfu tetulina management nti an artist yali badaina office ngene yange jolaba nga alina kibaita management esobola ku drivinga d wa and how uchege kakati singo funa abantu abaku drivinga bat wesa nganti chobala bantu abayimbi abaina management bacha ina bacha ali controlled ebisele ebimu kwa management yesaronde kama mtu tujja kuingira concert ekisera kino usinzire mbera je tulaba kati bano bachetwala ye waulide wakola ki waagira because I know babo yabachali beba manager abe manager abe go obino nabantu 10 nga batambula nawe kati na kino artist bachirina netaga nacho kiba wabula nti obera gwe mugezi nobera nga gwe tata waba no bona gwe manyali bano naba nabo olina bana bakwetolode bakwetaga kuba gwe mugezi gwai na musente gwe tata wabwe gwabalisa gwe buli kimu gwe bafunirako kakati ebisere bisinga bakukuriatingira situation olwo kuba betaga bakufunireko nti olwairo bogamba kati kantadde yo concert bafune emirimu baje kakati zinjara kubisa t-shirt nze kangire kati nabo banga omanyi walo kyo tuyita mu bino ebya fendi kati omuntu akukuriatinga naye nga gwe wenyini gwe mulimu agenda kulya ku mugwe gwe mulimu gwe nti akutadde mu kifo mu position tukole concert tukole nga binaina byakubalira abena abeli abeno abali yo baba kwetaga gwe bagenda otuma yo kati gendo olabenga bookinga yo kati ndi bajanga ndi wa promoter kati wa promoter gundi ono yajjo kusobola kati nga mu promoter gundi gwali mukugamba yajjo musomera manager balunya bade njagala concert yenu umusajja wange yagambye ekigera kati nabanga yakusoseeko gwe kati bomugena mu negotiation zo muyimbi no sigalanga yeye contact person mugenomi omulimu yagumanyi kati nawe lokuba nti no wankambi ya muyimbi bwane bwetaga okutuma nga ye gujo gamba kwa ya kwangu yi kitegeeza nti ye creatingidde omulimu mu mulimu kati ebizibu bwe bijja abantu abisere bisinga twawukana nabo ate bubi tutya nti oba nakiri nti gundi ya kintu ye yantomeza kyokka ni agamba musajja naye kolebintu n'atasiima musajja akukozesa bukozesa uno mbadde wano kansula mumpe nkola bwe ne ni atakuwa de sinchi 10 kakati ezo zensobi ezili mu kukola omulimo gwaffe okugusuulira ddala so ze ndoza nti ke kaseera okulaba nti buli omwata niko okubeera okugenda mu position ye omanye music menya mu banga ki neetaga kakati these artists abataagala kubeera manageable balowooza nti bobeera balinga muntu yenna akola business nze wane wange ku sauna nina abantu naba staff ndozo balinga 12 naye nsobola okumala wiiki 2 oba 3 nga sizeewa lwaki nze nina management yange era bwemba nina kyembuuza wano sisobola kubuuza oyo mwana gwolabyawo kuba nina gwembuuza ne mugambo waayo kino kiri kitya era naye bwe bajja nti aba national water baagala ssente tebayinza kujja ne baziwo ne bawooyo ebbiiro bwe gyena weetuukira kati kinnyambako naye naali badde wano ngaonsanga ndimu kusitula nkuwe manju
onsanga mbaga kati bekyoto ngomu de mutono kitegera kakati bye bintu bye tulina okumanya nti bwe ba business ebere business kasita kando akuwadde ekitone ndi muyimbi manya nti ako muyimbi akola kinti ayimba bwe genda oyimbe omuyimbi yetaaga kuba na kitaaga okubeera n'omuntu amukolera kino akuba mugambe kati mujje bananga nze katonda yampadde kino kyakuyimba anti ngaafubutuka byofubutuka bigenda kuleetera bizibu oteekayo kyonna ky'owulidde ate kigenda kukosa okitegeera kati bintu byengeza kugamba nti kati olwaleero kino I'm sorry kubanga yaaliwo kati gravity ensobi zonna zonna ziyakolera mu interview ezo singa yalina omuntu amuadvisinga kwe yeebuuzaako ng'atamukkiriza abami balina oba obulwadde omumbi asobola okulaga nti nno alina manager naye nga oli muyambiwe atina ky'omugamba kino tokikola n'atakikola no ensobi yaabwe nze gwontadde mu kamera byenjogera gwobiŋŋamba kati lwakuba nti nze mba mmanyi ti kino bwe nkyogera kinteeka wano era kitanteekawo sijja kukyogera ne bwombuuza ebidde nze osobola okumbuuza neŋŋaana okukuddamu kubanga nina right lwaki gundi wamukola bwoti nemugamba nti ani naye kati olw'okuba nti nno abantu abamu balina tulina bwe twakula abantu tuli ba bika bibiri tulina omuntu afumiitiriza n'alyoka ayogera ne wabaawo omuntu nga ye bwe kizze bwekimugambye bwakuweerawo ansa okitegeera so yenjawulo eri mu bintu byaffe yenjawulo eri mu bintu byaffe mwami balunywa nga tunatera okumanyisa konsati ejjudde efunye abantu ne konsati egaanye because wetutunuulira omwaka egizzeeko emabega oba omwaka guno wetunuulira sho ya gabi notunuulira mik wine yes bagamba yafunye abantu but yafunye abantu kituufu oba just teyaggyeeyo sente wetunuulira nti woba nze wembambala ebivulo ebikoze ndowooza hadiketi y'omu kuba promota abakoze ku mbivulo because gye bayita sold out concert endala zino simanya gabi simanya gravity simanya mik wine simanya ani baadde n'abantu naye nga si eyo concert gyogamba nti yafunye lidia jasmin wizo abo bonna kati twagala otumenyeremenye concert efunye abantu yeeruwa nti apromota yazeeyo n'akasente n'omuyimbi naddayo n'akasente ate ne ba service provider nabo baatunda ebintu byabwe kakati show abantu balina ekintu ekibabuzaabuza sho okuba n'abantu kirala n'okuba n'essente kirala bibiri byanjawulo osobola okujja mu sho ng'erina abantu nga bajjudde naye nga mukadirisa teri ssente input ya sho ekola fakita nnene mu output byenjogedde obitegedde nti enteekamu gye wataddemu yeditamininga okufunako okwa ssente kubanga omuntu asobola okukola musobola okukola mu kifo kyekimu erugogaawe oba ku afurikano nga ekifo kyekimu wemutadde n'abantu mufunye beebamu naye ng'ate omu ku mmwe tafunye nga n'essente mwasaba zeezimu kutikakataka kutambula wamu kikyenkugamba nti input sho tusobola okukolera ku afurikana nga nze nkoze sho ya emaserugo ng'omuyimbi muwadde miliyoni 4 gwe nookola sho gyongambe yagabinta ate ng'omuwadde 15 there's a difference of expense gyolengeraawo nga nnene ne tugenda mu sho nze nenangira ku tivi eno nga nkuwadde 10,000 akoze nange n'alangira ku tivi 6 nga ziwadde miliyoni 3.5 ne tuteekawo production nga gwekozeseza balunywa promotions event omuwadde miliyoni 13 oli n'akozesa eya emma n'amuwa miliyoni 3
kakati bwe mudda mu kibalo expense yo ebeera waggulu ddala ku yooli kati nga ne bwe mufuna abantu abenkanankana osigala tolina ssente kakati ekyo kyekiri mu bivvulu byonna byonna ebikoleddwa ebivvulu ebikoleddwa ennaku zino byonna bifaanagana n'ebintu byebimu nti tulina ekizibu kyetwajja kyetwatunuulira abantu bonna n'abali mu kwogera ku bintu baganye okitunuulira ekintu kya production kifuuse ekizibu mu shows ebifo tujja ne tugamba ebifo batuseera ebifo babiseera naye ow'ekifo asobola okujja n'akugamba ng'ekisingayo ssente nnyingi kya miliyoni abiri paka 18 naye teri event production nga ogenda kikola miliyoni 18 okulinga oli ku show nti production bwe njogera production ntogera kye nkugamba ze stage sound lighting bye muli mukulaba ababayimbi kwe bayimbira we twogerera wano biyingirira miliyoni 10 naye ng'oli mu kupangisa event ya lunaku lumu lunaku lumu bwe ruti nga lw'oli mu kukola ki lw'oli mu kusasula toli mu bigula oli mu kubipangisa one day event nga omusajja okusettinga ebintu by'omulaba ku stage biki mataala biki biki nga weetaaga ekitono nnyo kwana miliyoni 7 kati miliyoni 7 ozimanyi nga za item emu nga bw'ozikonvertinga into zino sente z'osoloza ku mulyango esatu esatu weetaaga okuba na huge number of people okukavalinga item emu ya production kati kwe kuvudde ne kujjako bino ebintu ebirala ebibwako emisolo koze expense za poliisi koze otegeera nze ndoze n'abayimbi tebaseera twali tuwekuwasa n'abayimbi baseera omuyimbi mujja kukaanya naye akugambe nti kale njala miliyoni 3 oba 5 konsati yange kale akugambe 10 kubanga kizibu nnyoza okunzijjako miliyoni 10 ng'onguza konsati emu kakati ekikumi oba 5 gatwala production nga eneyo ekifo ekimu wenkuweeredde eyagala miliyoni 7 nga sinateekako endala zengenda kukola naawe ebbali kati ng'endala z'ebbali zetugenda okukola naawe bwe mbanyigiriza zitwala 12 nosanga ayitemu emu etutte ssente zonna so ekiri ky'oŋŋambye nti n'abantu ekituufu abategesi tetufuna ssente mu bintu bino nti omuntu yenna naye yalibadde akutte ssente eziri mu miliyoni 2 okuziteeka mu mulimu omusuubira okuba nga tesi alina amagoba ga miliyoni kale nga 6 oba 7 oba 10 bateri azifuna kizibu ddala okuzisanga kati ekyo kyekiteedwa okulaba nti mu events nyingi zikoleddwa esizoni eno zonna nezikola pusinga zikola pusinga in a way nti expense ziri waggulu ennamba ezijja mu kifo nga ntono kubakati webadde ogamba sho ya gabi yakola loosi bwe njogera wano oyinza n'okuseka gabi sho yakola loosi eri mu miliyoni 16 esente ezaafa kuoyo mwana eyakola eyo sho naye kati eye nemunenya kubakati naye teyakola consultation teyamanya omuyimbi gwalina amutwala mu kifo ki otegeera kati be bantu abamu abali mu kujja mu bizinesi tebatwala budde kola research nakwebuuza ku bantu kubanga tulina obwo obulwadde okuleza nti bwe naabuuza gundi ayinza okungira otegeera ajja kumpita emmanju ajja kunnemesa you understand same applies to show your nobody naye sente nyingi zaafudde naye ng'ate omulabi munda bw'olaba abantu olaba ng'ezirimu naye nga temuli completely nti endongo ospending from the day one no spending paka n'endongo ng'ewedde naku wiiki namba ng'okyasasula ssente z'endongo zewasoloozezza so byebintu olaba owamawulire kati tuli wanawe tukola interview nti nsobola okujjano nga n'endongo nenkuwaayo esatu bweba tiketi omba kuwadde enamba ya muntu ogwo n'endongo gyeggweera era osiga kati napushinga show ngeri oyagala te nkukola ki nkuwoki eyo zeentalo zetufuna sho neggwa nokyagana ne banno nokyagana n'abamawulire you understand so byebimu ku ebyo byebizibu ebireetedde omulimu gwaffe okutabuka waliwo ekigambibwa nga ennaku zino ebivvulu yes oli kiba timusaze naye mubaamu manerodali how true is that nti oli ategese mu kati for example mulimu abategeka abanigeria nigeria
amwade mitwale esatu okuva Nigeria oba London n'amuleeta n'amutegeka erugogo naye ogenda okutuuka erugogo ng'abantu abalimu nezaleese omuyimbi nga tezinnavaayo. Ebizinensi eyo kiri kye nkunyonyodde nti abantu bayingira ebintu without consultation. Ezo shezo wala bazimuva Bulaaya zaani n'abantu abazikola naffe tetumanyi interest zaabwe ngaba promoter bawa. That's why nti muba muli awo ngonawe okalaba wano ng'ola abantu waliwo sheri erugogo kati nga tamuzi zonna n'ebyakoleddwa tobimanyi. Kyova abantu olumunze ebyo byenambitwala ku gavumenti nti gavumenti eyina ekintu kyeri mu kuzimba wano. Gwe teri mulimu gwa muntu gwogera ku makya n'ogwamu bugina ogukola without any knowledge oba muntu kugamba nti kati wano wange oyinza okuja buzina oyingira wano ofiisi. Naye kati byebyola abantu olwokuba nti gavumenti erina ebintu byejyekolakola n'ereka nga erina byenoonya. Kyova olaba nti olwaleero omuntu asobola nga tomumanyiko wantu wonna n'olaba nti aleese omuyimbi kozi mu Congo kozi manaje ngaali awo ng'ate wajjudde ngate basasudde strategically balina bwe bakikola nti olwaleero abasho ezo eziri international tebalanga bino byaffe balina platforms kwe balangira. Nalwaki abantu babalaba nkuzzaayo ku kye nasoose okugamba nti abantu abo babeera ne demand y'abantu kwate babeera wano kati omuyimbi omunajira n'omusanga ddi mu bbaala y'okwakashiya nti ayimbira bbaala kati abantu ne babeera ne demand nga beetaaga obbala andi mwami balunya wabaawo okuba ne demand naye ng'omuntu oyo gwe baleese ayina ennyimba bbiri yes nga naawe wotunula bwoti ku YouTube ye ennyimba bbiri z'omanyiko z'ez'amaanyi z'owulirizaako oba buli bwoyisaawo n'oluwulira nogaani aluyimbye tigundi naye munaigeri oba oliawo nga bamuleese ng'atajjuza ate wano omuyimbi waffe ng'alina ennyimba amakumi abo. Kaakati kye nkunyonyodde nti ebintu ebimu mujja bitegeera luvannyuma nga ffe tuvuddewo tufudde nga tubagamba nti gavumenti esobola okukola ebintu n'enafuya indasitule nga mugiraba ng'olwaliro nga bakuuza nti kati nti ani yamuleese nti nange simanyi nga ne bwolabye ku mulyanga bamusolooza naye tobamanyi kubanye gavumenti abantu ebalina besobola okupulantinga that way n'ekwata seno n'ezibawa nga ne bimusala takosebwa n'ezibawa ne bagenda ne baleeta kugamba basitaadi nga buliwo ngeri gyegukolamu na biki kati basobola okunitolayizinga mu abali mu kutambula essaawa zino. So we need to wake up and tell our friends that omulimu gwaffe gugenda naye gulimu kugenda mu lukujjukujju kubanga tusabye abasajja bano banange mutuleke twale tweregulatinge tugezeko okubeera ne control ku mulimu gwaffe kubanga olwaliro libwajjabuzi naafuna sente n'agenda nga nze abadde mulimu ebbanga n'amabwa ganzita gavumenti batennyambye bino nga bwolaba babikolako nga bwola kati kozi nizire bizinesi batadde erugogo abantu nga bakakukaabira emiranga bali bwano bagamba omusolo ogututtatugira gweekyokubasasula n'obagamba nti aa mugambye mutya mugenda kugalawo mwekalakaase kale kandeeta omuchina wano tv ya miliyoni bbiri agikuwere ku mitwalo ena kati nti mbu gavumenti tekimanyi yo temanyi kyebepromotinga awo ebeetegeeza nti gwe siina kyonna kyoŋŋamba oli mu kikuubo tontoyina kyonnyinyonnyola kubanga singa ebadde erumirirwa gwe ali mu kikuubo yalibadde gamba tutuule obuzibu buliriddawa kati yo omuchina omusolo yasusudde gulwa bwe kibanga yasobola okuba nga alina tv nze tv yange gyolaba eri wali najugula miliyoni emu emitwalo kinaana naye baŋŋambye eri ku mitwalo musanvu ku china town kati ye yagireese yo omuchina yagijjewa kale yagyekolera yatambuziza atya okutuuka wano ye omusolo bamugyeko gwa mmeka naye ebyo biba biteeketeeke bya gavumenti kunafuya abantu baayo okitegedde gwe tebakuwa ffe ebyaffe bigenda ate bo bye bayise ne baba wakati ebyo biri mu nkola yakuba nti nebalina kye bali mu kuzimba gwe munnayuganda tolina kyobagamba kye kiri kye nagambye nti omuntu wamala okulinnya n'atuuka waggulu nga batayagala kumanya kiddako eno gye yava kati gwe tolina kubanga ebizibu bino tuzze tubyogera ffe mulimu ogwaffe tubyogedde from day one abasuubuzi babye bagambye naye solution yaabe byolaba bino byolaba bino era olaba diriisa sikigwe bawadde oba advisor kenzo wange bino ebintu njagala obitunuulire kuba musajja mugezi bitunuulire newe nti bano abasajja batuvuga batutwala wa tokyamuka nabo
egoro yabwe kati fe chovala ntifa abafumitirize nnyo bana ndiso okutugira okutwekengera abitegera nekyo ndi kino kigenderere ezo shows olabe zigenda wano ogenda okunonya omutegesi nga tomumanyi naye nga yazze wano ngendo ngevuze era nga agenze kati mwene bakati mumuguru be n'abayimbi bamwe kati gwe n'oguluba n'omuyimbi wo sente ne zifa naye ati ne bagamba promota yakubbye kati ne mutaliko okulwanagana gwe promota n'omuyimbi kyovalaba nti 90% buli artist eyakola concert ne promota 90% tebakwatagana gwe gamba Jasmine akubire ku yasinike okitegedde nze olwaliro kubatana ava mu show ya Justed twasawulira nti tetwogera kuba kati waliwo ekigamba walabika yanzibye walabika obitegeera ekyo kiba deliberate nti bateekawo embeera eyo ba driving that way mulwanagane mukyankalane bo bakole ki bastudying situation ekyokulabirako kyangu nze nkugambye nti ayina amagezi mu mutwe buuza abasajja nga bakyakalina influence president tusange basinkanye eno ekorolo bamusinkanye entebe tabawadde solution naba ya China town gwo mutwe gwo guyina amagezi era tutegeera nti no walaja bakuvuga bakutwala Uganda. Ok, nga tumayiza nga gwe promoter olinamu endowooza ey'enjawulo nti e Uganda weebe enkaluubiridde oba weebe tukaluubiridde nga beffe ba promoter tugezeeko okutegeka mu East Africa ene balibali kozi tulaba kati Abanigeria nabo batandise okujja okutegeka wano ebivuuni kati nammwe n'ogamba nja kwetikka kamiliyoni wange kasite Rwanda wamwagala e Uganda takyankolera sente kakati kyoyogerako kyanjawulo nti polisi wano mu Uganda wokka anti Uganda wekisoboka wano mu Uganda wokka weewali omuntu asobola okuva mu nsi endala najja wamufirire naakola byakola naapakira esseni musawo n'agenda ziri ensi tezikola ebyo tosobola kuva nomuze balumye kozi ngenze kozi Tanzania kozi nze Kenya nti ndi mutegesi weka nziyende tebisoboka ebyo biri wano wokka kati ekirala kyobuuzizza fe nga ba promoter tetutudde njagala kutegeeza nti tutudde tuze tubagamba ne bagamba baba batiisatiisa ate tetulina butiisatiisa fe tukola byaffe bya muntu tulina enteekateeka gyebayita mahinya kitegeeza kyekyo enzibu essaawa yonna omusajja bamwira bamutandi kigozi essaawa yonna muli mu labadobu style nkutidde ate obeeyo nyangumi mumuza tuli basiru kati fe abasajja bovama ku muntu akola ekintu kye from nowhere n'okiraba n'okitendereza era nkusaba etime nisawe nange ndakuyita ngenda kukira ku tiimu ogenda kutambula nawe ojja kutunyumira tofaayo naye ng'ate temukkiriziganya lulimu agamba fenna bapromota tusazeewo tekyali kutegeka bivulu anti lufather notice tuba tuli awo nga zireesa abapya ate bo bategeka bayimbira muganda kakati ffe nteekateeka gyuli mu kukola kulungi era nkugambye ekisaawa yonna essimu wejja ng'ojja ffe tugenda kukola ebintu byaffe eno ensi yakuba nensi teriko nyini yo njagala omanyi ate obwavu kutya mwana wange nkuwulire muganda wange ekikubeeza omwavu kutya kusalawo ogamba ha wenagira mama banankwata ha woowe wenagira bwebigaana ha wenaleka bizinesi anga amagine gayiika abatunda amajaba gagatobalaba bavaamu ako kate so fe we are doing our things and anytime from now we are going to break this country no dati mu nsi mulimu kye bayita promota yesebo your last remarks of ours my last remarks is I call upon artists ni ba promoter nga bwe nabagambye nti tulina okumanya gye tuva ne gye tulaga tuddeyo tuesana tugenda babuulira tulina tugenda kuba n'olukuŋŋaana olwaffe ffenna twagala kukyayogeraganya ne bannaffe okulaba waawe tugenda okusisinkana tutuule twejjukanye twewe direction then tusobole okutambulira awamu tetwerwanyisa tewali nsonga etulwanyisa abatulwanyisa bebaagala tulwane naye tulina kubanga ffe bennyini
fetu kwa atida wa mnyakitele zensi ya. Mwibale nyo mwibale dada.